ensonga ziri mu kkooti. Ensonga gye yakuwabira mu kkooti nze baniriza nze Joan Leve Iron Lady. Olwaleero tulina omulamu omupya ogw'okusaba okulula nga zino z'ensonga za mwazirabako actually nazo mwazirabako ensonga za Lwanga. Mujjukira Lunyinyo Lwanga empewo z'ekikagwe zaagobya abaana. Lwanga yalina abaana 3 ne tukeberako omu mu kitundu ekyasooka. Kakati n'akomawo n'ababiri nabo twabakebedde bye tugenda okubanga tunoyo olunaku olwaleero. Wabula munnaffe atalaba nsonga za Lwanga katudde emabega katono nnyo tulabe wajja zaatandikira n'oluvannyuma ate tukomewo tulabe abaana ababiri empewo z'ekika kituufu zaabagoba oba DNA ebasigaza mu kika. Yanswaza dda mu bantu bonna. Kujogola omukyalo we yamufuna nze twazalwa ku kyalo kimu nabiwuliranga mu kyalo omukazi agenda azunza tikale ba mukazi taswala n'abaana bayina 3 si ba musajja waka kati we balinga mukwano gwabwe nga befunye nze yali emboozi n'atuuka n'omunyumiza nti n'omukazi ekyamunkyayisiza yazala n'abaana batali bange. Era nakigambyeko wali eri omulundi ogwasoose nze nga maze okufuna amawulire agava ebujjajja of course nalina okukakasa kubanga nina bye nali ndabyeko okyolira kwensinziira naye empewo z'ekikezo zo tezirimba. Kakati njagala olwaleero ntegeere nti zirimba oba tezirimba. Anti kyenjagala mmanyi oba zirimba oba tezirimba. Ekitegeeza kati singa tuzuula nga abaana babo kigenda kukakasa nti empewo ezo ziwabizza ebika bingi. Ekyo kirungi nnyo nange muli. Ensonga lwaki nagambanga munnange ono nti singa ndizuula nga nfunye akalwadde konna neddala HIV ayinza okuŋŋamba nti oyinza okuba wamufunira mu siriimu, ayinza okuŋŋamba oyinza okuba wamufunira mu mpiso. Kituufu bankuba empiso era baali bazinkubyeko. Ekyo si kyewakana. Naye bwe kiba nti kuva wano kumujja kw'oli ekyo nga kyenkola kinneewakana. Naye nkimugamba kakati mu kubeerawo okuyimirizaawo famire zaffe nga bwakugambye myaka 2 kuyita mu buguzi nti nze nayagala nnyo nga bwakugambye mami yamwagala nnyo. Naye kati tugamba singa tunazuula nga abaana babo omukyala agamba obugubi bwayiseemu akasente kake ekikazi konna kakozesezza n'omuddizaayoko. Kakati bwe kuba kuddiza ekyo nsobola okumuddiza. The alleged father will be excluded if olowooza sirina kyendowooza nnyo endowooza nkirowoozaawo kyogenda okwatula kyenjagala awo ekire anti ebirowoozo of course mbirina. Bwekituuka ku mwana Kalule Fred ow'emyaka 6 empewo z'ekikagwe zaagoba mu famire n'omwami n'adduka mu maka ge ng'empewo z'ekika zimaze omulaga nti abaana si babe. Ebyavudde musaayi banafe aba MBN bazudde nti Lwanga Daniel is the biological father of Kalule Fred, ye taata w'omwana. Program okuva lwe yatandika okuviira ddala mu kitundu ekisooka, Daniel Lwanga ye taata wa Kalule Fred okusinziira ku DNA science nga bwe yazudde. Program okuva lwe yatandika mbagamba nti program eno eri science versus empewo z'ekika. Kati ndowooza mukitegedde empewo z'ekika kyammwe mwabali eyo famire ez'enjawulo mulina empewo z'ekika ziba drivinga naye bino bye bimu ku bintu eby'enjawulo. N'abaana b'endabira bawera n'10 naye kikakasa nti empewo esobola okumbonereza olw'abaana b'endabira 10 ng'ate nze nina 2 bokka benzadde. Kati omwanyi naye yeetaagaddemu atunde nga ne mama Fina atudde ku ntebe wali mulaba bweki. Oba kati nze omanyidde wano kyeŋŋana okusamiza empewo zetu zitwala obudde bunene. Zitwala obudde bunene, kola emyenda, kola biki. Naye kulwa famire yaabwe okulongoosa nze nja kwewaayo mbeerewo. Kati no ebivudde mu musaayi mbikusomera. Omwana Kalule Fred ow'emyaka 6 wa mwami Lwanga ono. Kati kitegeeza nti empewo z'ekika zaali zirimba. Science aziwangudde.
bweza bwa mukazi. Tuline Mama Fina ku simu. Mama Fina agezaako okutunyonnyola empewo z'ekika kyeki. Empewo nno zisembye Mama Fina, musembye n'empewo. Awangudde. Senga yasembe n'empewo ze. Jajja muntu oyo alinya ku mutwe nga yeewuguusa amuka agala mulamu we. Era wamala nga yali tayagala mulamu we. Tayagala mulamu waabo balemererwa ebyabwe ne bajja okulumbagana obwabanaabwe. Bawulirire bamulamu. Ne balumbagana balemererwa, omusajja bwamukuba n'ayagala akubaireko obusuugu bwafuna talina wadde omukisa, omusajja tamuwaanako. Kati bambi mwami Lwanga ayinza okwayagala mukazi we. Bino byo byadibadiba dda ne byoka bireeta obukyayi obuyitirivu ennyo. Twaba tuleetako obukyayi, twakoowera ddala. Omusajja bw'okwana mukazi wo manya nti okwanye mukyala wo, muli abantu abo babiri yakuwaggo mu buwambe. Mwami Lwanga taata va mu buwambe, weeyagala empewo entuufu nange jangu mbuuza omusawo nkulagirire. Naye baleme kutandika kuzanyira ku bwongo nga baagala sente w'ebigali. Omuwe 5 omwana bammaze emitwalo 10 school fees ng'awaayo school fees. Mami, kati empewo tuzibonereza tutya kuba zaalimba ne zimenya n'amaka? We go tudde mu mpewo abaana bonna bali basomera omwo. Kati bali abalala tetwabakebera kubanga ono ofa twamuweemu nga bwe naggambye nga tutandika. Omusponsalinga ababiri anaaba afunye omukisa. Njagala Mwami Lwanga kusa nti anzikiriza okubonereza empewo ze. Obulimba bwazo kakuddemu. Mama Fina bwe zibanga za bulimba nga nange zibadde zimpabiza, nzikiriza okuzibonereza. Engalo gwe okubenga okuzibonereza. Kati nsaba omukyala maama nga bw'ovudde mu Nnaggomolo asooka tukuma Nnaggomolo w'okubiri yagenda kusikira kubanga bwe nayikkiriza omuntu bw'abonereza empewo Joani abantu bajja kubonaabona nnyo. Abantu balina ennaku gwoba oyaga okumanya ennaku jano basande. Tuyina abantu ba Lubaale, tuyina ab'omusambwa n'emikyala wa musambwa. Omusambwa gwe gukkiriza empewo zonna okulaninga ku mutwe gw'omuntu. Kati soogera ndekitira mu bwenjogera ziba zisirika. Ekitundu ekyasooka bwe kityo bwe kyatambula, ensonga za Lwanga eyo gye zaatandikira. Ng'omwana omu oyo gwe twakebera ne tusanga nga wa Lwanga, n'olwekyo twazuula nti empewo z'ekika zaali zirimba. Kakati n'abaana babiri baabakomyawo tulabe kituufu abaana abo si ba Lwanga ng'empewo z'ekika bwe zaagamba oba abaana ba Lwanga. Wetegereza. Ku nsonga za Lwanga, empewo z'ekika versus DNA, twagala kulaba abaana ababiri abasigalayo aba Lwanga. Empewo z'ekika zibagoba oba DNA basigaza mu family. Ngenda kubanga mpumulamu bwe tulize kulisaayo nnyo mukuumulamu. Ensonga za Lwanga zo zikyagendera ddala maaso. Omukyala leero azze mukambwe nnyo. Obwogeraganya n'ekitundu ekyasooka leero
omukyala mukambwe nnyo simanyi obusungu bumuvuddewa naye katugende mu maaso. Ekyamazima abaana bange wadde omusayi gugenda kujja nti abalabye nti babe ye future abaana bange bo future yaabwe mu kusoma sisuubira nti era ne bayamanyi kubanga olwo tali nabo hagamba mama waabwe yamanyi kyemba nfunye kyemperezayo mama waabwe yamanyi era nga baweereza esemenaga zezemba nfunye zeezo gwomanyi era ng'omukazi nze namugamba enjovu teremererwa amasanga gaayo sijja kulemererwa abaana bange era sigenda keera nkya kulekawo baana bange nga yewe yali akisuubira ne bannyina kubanga baaseka nnyo ng'amaze okuvaayo ekyo kankikubulya esaati kugamba ng'amaze okusira emigugu gye agitutte amaze okunoba ne balyoka baseka yali yeepanka Dani teyamulese mu nnyumba ne babawo ne mulamu wange omu ekirungi naye mukyala muzadde n'atuuka n'okugamba oba awulira abaana abalemeddwa adde ewa nnyina atuule naye nga ye ku bbanga lyatudde mu bufumbo bwe ali mu birungi byereere olyoka oyagalize omwana amunadde ku luggi ewa nnyina atuule kubanga lye lyali ssanyu lyabwe naye kyabaggwako okulaba nga nze ndi mukazi mukakaalukanyi sisobola kulemerera abaana bange era babeere nga bakimanyi sisobola kulemerera baana bange nja kubalabirira mu katono ke nnina we bali babakomye ne bwana bange abawadde ssente z'abadde ng'azibawa mu nsolesoole nja kubeera n'abaana bange paka sijja kulemerera abaana bange nga bwe yali akisuubira tinja balemererwa nzire ewaffe wali kubanga tuli kumpi bakyalo kimu baseke ekyo kyo yali omwami oyo yakisuubira nnyo nti nja kukwata ebintu byange andabe nga ndi bakoze bingi nnyo okulaba nti n'ogenda nemererwa naye nga Katonda akyali nange sijja kulemerera we naafunira n'abanyamba maama Fiina yannyambye nnyo okulaba nga nkebera abaana bano ababiri kubanga singa teyabadde ye era kibadde kigenda twala emyaka n'ebisiibo ng'ali ku ekyo nga ntoba n'abaana school fees naye ekyamazima Katonda mulungi omwami yayinza otambula kati ne ku basawo n'agamba nti bamuloga naye nze namugamba teri akuloga wabula ebyo byoyisa abaana bo Katonda asala nsonga abaana bato malayika za Katonda malayika za Katonda kino ekito kyo tekimumanyi yagenda ogenda nga kyamyezi kati kimuyitaani bwe kimulaba alina bwamuyita era kakati byonna bikugambye naye gy'otaali bw'oyinza obikkiriza byakugambye nti byonna bituufu ate nze gambye mbikkiriza mbibuuza bwombuulire kakati sigambye nti mbikkiriza ate nzikiriza ntya nga wooli kale kati katukitwale bwe kiti ebirala biyinza okuba bituufu ebirala nga bikyamu olw'ensonga agambye namusuulawo omuntu gwe basuddewo mu maka obuvunaanyizibwa bw'omusajja bubeera butya era ekyo mbadde njagala nkimu obuvunaanyizibwa kusinziira eri gy'osinzidde n'oweereza omutwalo nedda maama kubanga ayogedde bingi nnyo kugamba baba kuyita kukonjera alina obusungu bw'aba n'obusungu akakkane kuba nange nalina obwange era Katonda yannyamba nnyo okubeera nti nasobola okutuuka ku ssa lino lyentuuseeko olwaleero n'okubeera nga bagezaako okumbuulirira kiki ekyokukola okyolera ng'oggyeko ebyo eby'empewo z'ekika oyo ebbanga lyentambudde naye emyaka 20 tasobola kukugirayo kawonvu n'akaggamwe tuyise teri ayagala kubeera bubi nga muli mu bufumbo naye bwe mbanga nze musajja nga nakeera ku nkya n'enkuwasa ku bintu bibiri olina okusalawo nti gw'onfuga oba nze nkufuga okyolera nze kati tosobola kunsomera satulazo n'entambulira ku ezo ng'ate nzinina ezange eziyinza okusinga kuzize ate zizo bwe ziba zimuzza amabega lwaki takusomera ezizo kakati bwe ziba nga za mabega saagala atampaayiriza ngambe nti nakanda okukola obuvunaanyizibwa okyolera kino kiringa nga bw'olaba ddiiru gwe bayinza okuleetera ddiiru efuna neetafuna n'ogendawo neetafuna oba ogenda neefuna ogenda neefuna kati nze bwe mba nkusomedde nenkugamba nti bwe tukola kino na kino na kino tusobola okufuna ssente n'okuwera ebintu byagamba nti omulimu gwe guli nze sivumuliriranga ku mulimu gwe ekyo kimu sikimuvumirirangako nti omulimu gwe yafuna mubi yamanyi gye yabijja nze kye nali mpulaaninga naye mbadde ne maama wange mu kyalo nendaba baganda bange abato taata waffe yafa yaleka omwana wa myaka gyalinga ng'oba wakati w'ena n'etaano yali akyali muto naye nendaba maama wange mu bukadde bwange ne mu kibanja muli mwali ng'atoba alima alunda
ekibanja kinene oyo nga tukyassa kimu tesimba ne ku mmwanyi okiwulira nga tufuna ssente mu mwanya omwaka okusobola okuyimiriza omwana omukulu wa senior 6 yamala senior 6 abadde asomera ku St. Henry Kyengera oyo amaze omwaka oguwedde omulala ali mu senior 4 okiwulira abaana abo nze semalirira ne tukwasaganya abantu aba maama waabwe nze ne jjajja waabwe omukazi naye nga bw'olaba omukazi oli enkakalukana gy'akakalukanamu okugenda mu emmwanyi yazisimba n'akita emmwanyi ogimanyi eyagala kulabirira eyagala kutema n'ogikolera omusingi okusobola okuwa kyekoleze eki kyekuwadde wamugamba mulime emmwanyi n'agaana okugambye lwe twali tukkaanya n'emmwanyi okugambye yazisimba ng'azijja ewaabwe n'azireeta n'azisimbako nga tugenda kutambulira kubanga maama twasooka okulaba maama enkola gye yali akolamu nga ye nga bwe kuba kwegattibuddwako n'ono nange ng'abaana tusobola okubaweerera era maama n'afuba nnyo okulaba ono n'amugamba nti lwaki tetukolera abaana bano yali atuwadde n'ennyumba ennansi n'ey'obwereere nga kyafu ayagala bono babeere nga bali naye wali nga nange ndi n'abaana basobola ye nga maama kyayagala abaana kusoma pozi mukyala we oli gwe wasa mukyala akyaliyo ebyomukyala ebyo yagenda dda oyo yagenda era sirina mukazi kati nasigalirawo nasigalirawo kati onoddingana kati ekirala Mrs. Joan nze kyokuddingana n'oyo oba okubeera naye ekintu kyonna ne bwe buba bufumbo kasita bubeera nga tebuliimu kuteesaganya nze nekuba ku mukyalo oyo andeetera abeewaabwe twogere nga njagala mmanye ensobi yange akuletera abeewaabwe oba ekituko ogende ewaabwe ekyo nakyo oludde yali ampandiikidde anti wuliriza mami yampandiikira byayagala okukola ne mugamba sikiinaako buzibu naye mu kutambula n'obufumbo alina bye yakolanga nze nga sikkiriziganya nabyo ne mugamba njagala oba singaawo muyitagye oyogere ensonga zo nange njogere ezange batusalirirewo bwe naabanga nze mukyamu nja kukyusa omusajja atanabagenda mu butongole maka ga mukazi talina buyinza busitula abazadde ba mukazi muleeta wuwe bamuleeta ngaani kaakati obufumbo oba osuubira kutambula butya anti awo weviiramu nogaako ngende ewammwe enkyale oluvannyuma atandika okuloopayo njagala nsooke nzize mu maaso geekyo gayogedde mbu namuwandiikirako ku byetaagisa nabeera olubuto lw'omwana oyo lwajja mu ngeri nze singa sikozesa famire nga nzitya olw'okulwaza ne lujja mu ngeri gye saamanya nenfuna olubuto olwo era bwe nalufuna ne mugana naye abaana nga bangi osazeewo tuddemu tuzaale yozanga naŋŋamba era oli lubuto kunze nina olubuto n'akola ki nensirika ne mugana nze singa kiba kisoboka nandirugjeemu nensirika neŋŋana naye lwaki kakuze kutuuka wano sijjanga mu mbuto z'abaana bange lwaki omwana wange sibira n'olubuto nenduzaala okiwulira kaakati mbeera olubuto omwami oyo yagamba agenda kukyalawa ewaka ku myaka gyonna gye tumaze emyaka 2 mufo ky'okugamba nti ŋŋenda kwanjula agenda kukyala nga bano abawala abato abagenda okukola ki abatandika obutandisi naye nsirika ne mugana ŋŋamba kati wafunye olubuto tubaye tugenda wammwe biki biki ne mugamba olubuto ŋŋenda kubeera nalwo paka myaka na myaka kiruzaala ibwe olubeera ye takyala nsirika nga mbeerawo nga nzaala mwana nga nduzaala nga omwana aweze emyezi kakati ng'agamba ojja owandiika ebigendawa ebyetaagisa okugenda ewa maama ekyamazima maama wange saamugambako nti saajegerako ng'abakazi mbugumye mbukuba omusajja agenda waka nasirika nensirika omwana naagira mwezi gwa 11 ng'olwo agenda nnyo mu kyalo mwezi emmwanyi zaakugamba mbwe emmwanyi agenda okunoga emmwanyi kumba agenda emmwanyi olwo ayinza okuba empewo z'ekikazi zamugamba dda nti abaana ki boolina si babo nga omwami oyo atuuka ng'awasa mukyala abaana bange babaza tingatinga basengaawe bagenzi ne lweyawasa yava waka ekyo nakikugamba n'ekanzu gye yayamba yali ku kateni waggulu bweti yakeera bulunyo n'ategeka ebintu bye n'agenda n'awasa oyo agenda okuwasa omukyala nga yasuze mu nnyumba n'agenda n'awasa naye nze saanyega era buli muntu aneewuunya omutima gwe nnina omukazi ng'alina omutima naye n'oguma tewali mutima gwamu talina mutima tewali bwagamba nti alina omutima ogwo omutima alina mulala soogwo nze nali navaayo dda ewooyo nali navaayo dda gwe
akugambye meeting zaali zituula Anti okiwulira nga ngamba wayanjula wali wasuzeewo ate nga nze nali navaayo dda kankuwulira omwami okumanya nga teyaswala ne we yali ava waka abaana baaba bakulu owa senior 6 n'oyo gwagamba ageze mu senior 4 beyatikisanga ebintu ku kamotoka ng'agenda oyo okumanya nga taswala bw'obanga nga abasajja nga mugamba nti abakazi be bayigiriza abaana empisa embi be bateekamu abaana emitima emibi kaakati abaana olowooza bo basanyufu oyinza okulaba nti olwokuba balenzi bonna balenzi akawala lina kamu ako nga bw'okalaba kati ayinza okulaba nga bali ku ludda luti sigana babeere ku ludda kubanga oli tata waabwe naye byonna bye wakola tewali mwana n'omu akyagala ate oli omukulu njagala nti we tayagala biwulizaako ddala era ne bibeera ku tv tasobola bitunula nakitereka mukakase era olwaliro lwakuba neraide mbadde njala nkakase nti yeegaana mbu teyayanjula mukyalo oli naye nga ku myaka gyonna gy'omaze ne munno ekyo kyoba olina omumusasulamu n'omuntu ne waaba akunyizizza ate ne waaba akunyizizza oddamu n'ogamba nti naye ebbanga lye tumaze si kye wanditwaliddeko sipiidi yanditutte ebbanga lye ne bwe yandiwasizzeeyo mu myaka gye naye yalaga nti ansasulirawo kubanga nange nazaala abaana abatali babe kubanga empewo zamugambye kati njagala lwayo tumanye empewo ebyo byonna tugenda kubanga tumanya empewo zalamudde ebyo byonna kaakati nze ayogere buli kyayagala kyonna wamukoowa ayogere buli kyayagala akonjere akole ki nze nandibadde sijja wano nebyo kati no kankubuulire nebyo byowulira ebyempewo abalala byabasanyusa abalala tebyabasanyusa naye nze ku nsi kuno tuli wano njagala njogere Katonda kyalimbuuza kyenjogera Katonda kyenjagala mbuuze nga amaze okunzijulula mu bulamu bw'ensi eno ku mukadde oli bw'omulabako n'akasente kakola kwakwata n'atwalira omwana baatuwane ku nnyumba ey'obwereere okiwulira ku y'obwereere ebyo byonna oyo n'abisambajja n'agamba nze simatombulira ebyo naffe bwe tuba twagala kuzimba obwereere bakyobera mu byobwereere oli musajja kati emyaka oyina emeka olibera mu byobwereere pakaddi mama abadde awa mutabani we pakaddi kyova olaba ngamba abaana bange bakule beekolere kubanga bonna nzadde balenzi asuubirira wali kubanga ye yasikira wali ewaabwe kyekibangi wewaka wasuubira nti nange wensituka ndowooza obeerawo noga nti maama afaddi nzire wali negazaani kati naye bw'aba amuzaala amugambe taddayo kugenda kukola ki kukimayo sente n'essaawa zino zaasomeddeko oyo yennyini yagaana okuzimpa lwakyazimuwala kubeera nti oli mugayaavu kubanga oli mugayaavu kati obugayaavu obwange nobeera ng'osasi kano kokka kaalina wano kati kano ketwasooka okukebera kasasulira sente imagini omusajja omukulu 10,000 asooka atuuka n'okuwumula nga tonnazimala ne mama we naakuwa nga lwaki amuginya maama siganye era njagala nnyo amuyamba abayamba naye alemaza ggwe kubanga amanyi mubuze gwalemaze akeera kutuula kunywa mwenge okiwulira kubanga amanyi eri wali yamuyamba ekyo ne bw'oyogera otya ne mubasajja banno oswala ekyo kiggwe okubulira nti kiggwe n'ekirala eky'abaana abaana bakulu nze nsobola okwerabirira abaana bange bw'aba wulira nti eky'abaana kyekimuzitooweredde nze nsobola okwerabirira abaana bange bulungi nnyo ne basoma buli kimu kyonna nze gye nava sirina kyenjagalayo n'eki n'engoye zaali zisigaddeyo bazenkasukira bukasuti zitumo watumye omwana mbu akwetikira biwuufu abikuleetere lwaki wamutuma abikwetikira abikuleetere wagambye tolina kyoyagalayo byali byani bebbanga liri bimaze kati nanyini byo lwabikusaba bimutwalira bwekiba bwe kityo bw'abanga awulira ky'abaana ekisooka agambye omulimu gwakola asobola okukola ki okutetenkanya ebyange ne mmange okunnyamba tayagala kukola ki era bwatyo wajja okuva wano maama tv taziraba bino tajja biraba agenda ateekeko omutwe n'amagulu nti yayogedde bwati ne bwati nze maama simulinako kaku era mutegekedde ekirabo okuva wansi w'omutima gwange kyenja omutwalira ku kulisimaasi taleeta nkubuulire mukwano taleeta nkubuulire okusinziira ku byayogedde anti wuliriza okusinziira ku byayogedde kakati bw'abanga tazalaye maama bagambyeko nti ebyo byayogera kikugambye nti alemaza ggwe abayamba olw'okubeera nti bazzukulu be kubanga alemaza ggwe n'obeerera ddala nga talina kyolowooza kukola nti nsobola okuweerera abaana nga nze ng'omusajja kubanga omanye eri maama gyali omwana ajja kuva mu kyalo ng'amuwadde school fees zonna gyowani bw'oba oli mukyala weekyolabanga kituufu wadde alowooza mbu simuwa birabo bye nze nkimanyi nti nze kimuwa pozi gwo n'omugamba oleeta tajja
ebyo genda mu kyalo okulima embeera yo ekutta akati wano wenyininyini tugenda kuba nga tugenda kukumbula wetukomawo ate tulabe ebyomusaayi bigamba gwenkozesa mubuze yankozesa bakulisaayo nnyo mu kuwummulamu okwo tukyali mu nsonga za Lwanga empewo z'ekika versus DNA olutalo lukutta akati wano kaakati twagala tulabe bannaffe aba MBN Clinical Laboratories bazudde kimujjukira mu kitundu ekyasooka empewo z'ekika zeegaana abaana basatu ne tukolerako omu ate ne tusanga nga wakiko ekyo kati ne tugamba empewo zino oba zaali zinywedde biki kaakati katulabe abaana babiri abaasigalayo bampewo kituufu empewo zaali ntuufu oba ddala DNA yeewangudde kaakati sooka ombuulire abaana singa badda nga balwanga baba asanyuke nti baana be abampa abaana abakuwa abampe obatwale sirina wange ate gwe okyuli olinawa okyuli tolina gy'obatwala ekyo beera ng'okimanyi tolina gy'obatwala ate ng'ojja balabirira bwe bigwayo wano ng'owoza tugenda balabirira tujja kweyongerayo kubanga ndaba olinga Lwanga tannagamako ntagenda kulabirira abaana be omuliro aleeta gwaki anti nawe obadde ozitudde omuliro kinze yandeetera omuliro nze sirina buzibu bwonna kukiwulira zibadde ziri nze kyenfa abaana era mbamisinga nnyo kubeera lindako ate nawe bakumisinga kudda ate nawe bakumisinga seetaaga jewani seetaaga ate nze Lwanga yangambye akyakwagala tadda wamuvinga on ku byonna byantuusizako n'oswazaswaza munno bw'otyo ku myaka gyonna gye mumaze mugambe yasoose mu kintu ekituufu nga n'omulamwa gw'owaddeyo gw'omutwalizaako ddala kituufu abasajja babiwayo bulijjo wano n'olabira ddala nga bwe buguba gumusinze omukyala nga gumusinze ng'olabye dda nti naawe kimusinze naye ng'owaayo gw'omulamwa ku TV nti neganya abaana nti kubanga empewo z'ekika yabeeganye kakati oba tewabeegaana bagira kiwa leka nze nfune bwino wange nga bwe gwali mu kitundu ekyasooka kyenjagala nga bwe gwali mu kitundu ekyasooka era bwe guli ne mu kitundu ekyokubiri nga tuggusa ensonga za Lwanga ne mukyala we bannaffe aba MBN Clinical Laboratories basangibwa Kampala branch main headquarters basangibwa bali ku plot 28 Nakasero Road opposite multiplex headquarters balina Embara branch ku plot 24 High Street Standard Chartered Bank building ku 075989972 songa neggulu balinayo branch plot 11 Amos Road Obona Road next to St. Monica on 0750063680 Arua branch plot 11 Order Road Anyofio esimu 0752 73945 twagala tulabe aba MBN Clinical Laboratories bazudde ki jukira tuli ku empewo z'ekika zeegaana abaana basatu ne tugamba ne tujja kgenda na byampewo z'ekika katugende mu musaayi DNA omwana asooka ne tusanga ng'empewo z'ekika zaalimba wanji kaswala nagwe kikulu omukalukalu tajja buseera singa wali oyidde singa wali oyidde kubanga oswala naye we tunasanga ng'abaana ddala si balwanga tekisoboka ekyo nkimanyi bulungi nti tekisoboka nkakasa okugjako ng'empewo zeewaabwe w'omusayi yali akebeera bwe zirinnyako ne zimulinnya naye we kitaba ekyo ebyo byonna obisanga wano mu programu sitima olutalo lwa mpewo z'ekika empewo z'ekika ze zaamenya amaka g'abano myaka 2 omusajja n'asuulawo amaka ng'empewo ebiri emyaka 2 naye bamaze byonna emyaka egisukka mu 2 yes kati emyaka 2 bagenda mu gwakusatu nga abaana Lwanga yabasuulawo yabeegaana tabaweerera mbu empewo z'ekika zaalinnyamu nnyina ne zimugamba abaana si bakika kaakati eyo olw'okuba empewo z'ekika zaafulumya DNA yaazo simanyi oba zaakebera zitya twagala tulabe omusaayi bannaffe aba MBN Clinical Laboratories bazudde ki In DNA paternity testing, molecular biological techniques are used to identify and relate certain highly conserved repetitive base sequences termed short tandem repeats within DNA molecules. These STRs occur within specific segments of the DNA molecule. Using PCR
22 loci in case of male-female comparison, and 24 loci in case of male-male comparison. In the DNA of Luanga Daniel, the DNA of Luanga Daniel were analyzed for sameness when compared with those of Nabunya Lynette and Luanga Hannington. Kati abana wetusanga nga si balwanga bagenda bakyusa amanya g'ekika yamanyi oba bagenda bakyusa yamanyi gyali bajja abala bakyusa kubanga nze siinaayo taata waabwe mulala kati li ku Nabunya Lynette gwe tugenda okulaba oba ddala wa Lwanga. In the present case, in 21 of the 22 analyzed loci of the STR systems, a matching allele was detected between Nabunya Lynette and Luanga Daniel in the STR system. There is a mutation. This mutation was regarded as an occasional genetic happening and not exclusion. Okay. In the STR system, there is a TPOX, which is a mutation. Okay. There are 4. In the 21 matching STR, there are 4. In the 21 matching STR system, Luanga Daniel can be considered as the biological father of Lynette unless there is another first-degree relative who can be considered as the biological father too, because of the other mutation. Waliyo muganda wa Lwanga yena nga mukwano gwo nnyonyonyo. Gyali. Nga musajja? Gyali. Yani. Bamuyita Mulamu Kakande. Mulamu Kakande. Mulamu Kakande? Enkolagana yammwe eri etya? Okay. Agambye abaana babe. Abaana baabwe. Anyway, Nabunya Lynette, there is jakuleta doctor akabannyonnyole ke baasanzeemu ka mutation. Naye ng'era nako kasigala kalaga nti omwana waani. One for biostatistical analysis, low frequencies which represent the average distribution of the African population were used. The calculation of the probability to be the father was performed. In other words, the probability of an error is 0.01%. Consequently, it is practically proved that Luanga Daniel is the biological father of Lynette Nabunya. Line myaka emeka? Alina emyaka 11. Bwe kituuka ku mwana Lynette Nabunya ow'emyaka 11, ebyomusaayi bino ebyatukoleddwa bannaffe aba MBN Clinical Laboratories bazudde ti Nabunya Lynette muwala wa Lwanga. Kyenjagala kyoyagala ng'obadde tomuweerera nakugamba abaana balabirire paka we tunaabakebera omusaayi. Mubuuze simuwa buyambi. Obwa Lynette obuyambi bw'okulyawo omutwalo gw'obaweereza kwe kusoma. Ye future gy'oba omutegekedde. Okiwuli? Sebo olina okuwaayo obuvunaanyizibwa. Kituufu mpaayo. Kati bwe mpaayo bwe mba nsobodde okukola ki? Ekyange ekyandibadde nga kye nga talina na kyajula yakigaana. Kitegeeza amaka fugafuga aba babiri. Wanji? Kubanga ayagala tugende tubeere wali ewa maama. Sigaana maama twandibaddewo nagamba ng'ozimbye ennyumba eyaffe mwe tubeera. Ayagala mubeere mu nju ya maama. Ali ku muzigo gw'effumbiro lya maama. N'ennyumba eyo maama ye yagizimba nga ye omukazi. Singa gwe wagizimba nandigambye. Gwe wazimuwa. Gwe wazituula. Ebyaffe gwe tutegeerera mu kika. Kiriza. Ate oswaleko. Sisobola kuswala. Era tokyaswala. Ebya Nabunya Lynette bwe bityo bwe bigenze twagala tulabe Luanga Hannington. In the present case, in all the 24 analyzed loci of the STR system, a matching allele was detected between Luanga Hannington and Luanga Daniel. Therefore, Luanga Daniel can be considered as the biological father, and by no means can he be excluded. For the biostatistical analysis,
allele frequencies which represent the average distribution of the African population were used. Calculation of the probability to be the father was performed according to the Elsen-Moller. In other words, the probability of an error is 0.01%. Consequently, it is practically proved that Daniel Lwanga is the biological father of Hannington Lwanga. Hannington Lwanga ina emyaka bwekituuka ku mwana Hannington Lwanga ow'emyaka 3 ye okwawukanako ne banne eyasooka n'owookubiri ye Hannington Lwanga siwa siwa mpewo za kika naye wa Daniel ono Lwanga owulidde nti omwana naye wuwo siwa empewo z'ekika zaalimba Lwanga ye omwana ye Lwanga singa nali sikakasa ni wano Sandizi. Okay. Hannington, come. Oh, bambi. Abaana jangu. Otya abantu. Oli otya. Jangu kalobuzeeko daddy. Ono mmanyi. Hannington. Ono mmanyi. Tunuleno gyendi. Ndabayo. Ono mmanyi ono. Ommanyi. Naye oba olina emikono egyekolerera kati onda abwenfana ndowooza abasajja balina ne bwemba si balina nsobola okubeerawo ne neerabirira bulungi nnyo ate ne nnyirira abasajja babbeeyi naye ate Lwanga tulekeemu oyogedde mu pululo agambye abasajja babbeeyi tebakyalabika gwe olowooza gwe omugalanda w'abasajja osuubira gwe mugalanda w'abasajja awezambu abasajja babbeeyi olowooza nti olwokuba bw'oba tokomyewo wange sisobola kubeerawo nga simulina nsobola okubeerawo ate n'otawulyako kyembaddeko wali owuliddeyo ekirwaza nti okitegedde nedda okitegedde kati ne kino okimanyi nti yali yakyetegekera dda kino ekibaddewo olwaleero dda lwakuba tasobola kukubuulira yandibadde akubuulira engeri gye tubadde tujja tutambuzaamu amaka nti kino bwe kibeerawo tewabeerawo buzibu buli omu nga tamuyinaako buzibu ku munne twakibeeramu nekyo naye mugamba munne anti abasajja babbeeyi kitegeeza gwe okyamwagala naye yetayagala kati oyo omulaba tokyayina kati bwe buba busungu bukyali waggulu aliwangamba luli ogenda mugatta okomyewo wano ŋŋamba mbu mwawudde nze sigaana kyakumugatta naye nga twawudde sikigaana ekiwulira ekyo naye ebyo byonna era nkisanyukidde nnyo okubeera nti atuuse wano kyekintu okumugamba ekintu ti tukole kino tukole bwe tuti naye no twandibadde tetutuukayo kaakati ke bakulabe nga bw'otuuse nze mbadde njagala nze swalako ate singa tokyayogera na ku muzindalo obantu kulaba swala ayagala mbalabirirewa eri kitegeeza akyakola ki akyanjagala ekiwulira era mbadde ntwalayo naki n'emmere mbadde ntwala buli obutooke bubadde ku mudibu waleeta obutooke waka emirundi ebiri sukaali omugula kakatono ki siguwakere ntya n'obazaala wankolerayo omulimu toseka toswala sinaseka naawe okiwulira nze ne bwona olinnyako nze ndi kulu nnyo okyamwagala ndi kulu nnyo okyamwagala kati saawa zino siyinza kimugamba naye twalako eri abantu ate wanditegedde n'oswalako kubanga ensi yonna yakuseka buli era yakola ku TV. Okay. Tempers are very high. Era wano sigenda kubanga nsukawo program twagala okubaza ennyo Maama Fiina ono mukyala wa Lwanga weddanga mbayaga kubaza Maama Fiina kale mwebaze mu seconds 2 bannange Maama Fiina sijja kwebaza nga ntudde katebe nkajjadde nebaza nnyo Maama Fiina olwakino kyantuusizzaako
kubanga omusajja ono ambonyaabonyereza ebbanga ddene n'abaana ng'abeegaana olw'empewo z'ekika neebaza nnyo mama Fiina webale kubeera nti tewazaala Fiina yekka wazaala abantu bonna abalina ebizibu. Mu njogera eyaffe eya bulijjo wandigambye nti nno maama ku luno yazaagunyweredde Lwanga. Omukyala yazaagunyweredde wabula ffe wano mu program Sima y'Amaka tujjagamba nti yes omukyala abadde alina okureactinga olw'embeera omwami gy'amuyisizaamu emyaka kati 3 bukyanga Lwanga anoba awaka n'aleka nga talina kyabawa olw'ensonga ky'empewo z'ekika zaali zirinnye mwannyina ne zimugamba nti nno abaana si ba family wabula congratulations to the lady DNA ezudde nti abaana abo bonna 3 ba family. Omukyala abadde n'obusungu bungi nnyo naye ndowooza naawe omukyala atuddeeyo oyinza okutegeera wa obusungu bwe bubadde buva. Olunaku olwaleero sigenda kubanga nsukkawo program Sima y'Amaka bwetyo bwetambudde abaami mwegendereze ebintu bino ebikwata ku DNA mu byegendereze nga tonnaba kujjayo njala nga tonnaba kujjayo jimbi okutulugunya abaana n'omukyala waako mujje wano mu program Sima y'Amaka tutwale abaana bammwe musaayi olwo mulyoke mu reacting in any way you want. Mbagala nnyo mwebale ddala okutwagala mwebale kwagala BBS Telefina ate mwebale kwagala Joan Rule wamu ne program Sima y'Amaka mwebityo ibadde olunaku olwaleero DNA wangudde empewo z'ekika zisembye nakyo n'ekyo mwabazikiririzaamu. We wish you all the best. Musula bulungi all of you my fans from across the globe. Nze mbagala nnyo okubira ddala eri UK, US, Qatar, Abu Dhabi, menye kindeka kimuli bangi nnyo leero katumireko abo mwebale kunjagala nange mbagala nnyo. Musula bulungi until next time. Auf Wiedersehen.